abantu abafumbirigana ng'eggwanga Katonda ekitalagira bafumbirigana Katonda era n'okufumbirigana kwange kuba kwa nsobi. Gerald Musole ono wasa omukazi ono n'oli nakalyange okubeera mukazi wo okubeera naye nga Katonda beerakira mufumbirigana okutukuvu onomwagalanga n'omusanyusanga n'omusanga n'ekitiibwa onomukuumanga nga mulwadde era nga mulamu. Gerald onooleka abakazi abalala bonna n'obeera ne Moriyo ennaku zemunaamala nga muli balamu mwembi. Yasajja okubeera naye nga Katonda beeragira mufumbirigana okutukuvu onomwagalanga n'omusanyusanga n'omusanga n'ekitiibwa onomukuumanga nga mulwadde era nga mulamu. Moriyo onooleka abasajja abalala bonna n'obeera ne Gerald ono ennaku zemunaamala nga muli balamu mwembi. Nakolanga bwentyo. Kuwasa kubeera mukazi nakwebasa okubeera nawe okusooka leero mu bubiri n'obulungi mu bugagga n'obwavu mu bulwadde n'obulamu okukwagalanga n'okukuumanga okutuusa okukola ebikwawukanya nga Katonda bw'alagira era amanyiridde. Okufumbirwa okubeera bazeeyi wange kwefumbirwa leero okubeera nawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi bugagga ne bwavu bulwadde ne mulamu okwagalanga n'okukuumanga n'okubuuliranga okutuusa okufaawo okukwawukanya nga Katonda bwe yalagira. Gerald kulayidde bwentyo. Nkuwasa kubeera mukazi nakwebasa okubeera nawe okusooka leero mu bubiri n'obulungi mu bugagga n'obwavu mu bulwadde n'obulamu okukwagalanga n'okukuumanga okutuusa okukola ebikwawukanya nga Katonda bw'alagira era amanyiridde. Okufumbirwa okubeera bazeeyi wange kwefumbirwa leero okubeera nawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi bugagga ne bwavu bulwadde ne mulamu okwagalanga n'okukuumanga n'okubuuliranga okutuusa okufaawo okukwawukanya nga Katonda bwe yalagira. Gerald kulayidde bwentyo. Oh,                                                                          Gerald kulayidde bwentyo. Oh,
Uganda Anglican era ne mu mateeka g'eggwanga lino erya Uganda. Era tugenda kubawa babimanyi omuntu bw'aba avuga mu mmotoka bamuwa driving permit nga tubawadde driving permit ekola mu kufumba obutugu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutugu. From all years away, tugenda amasomo nakumalayo nakyalani already kapiteni yabakole bano bokanamawezi ebyakulya ebirala wasooka bamanya tujja kugatta ekyo tujja kubasaba mutukozese kati okuba tukiyitakunna naye oliwo nawe ojja kukiyitako kale kasibe wali mutuwe byeboolo omugenda okufuluka